Ate ye Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga bimusobedde oluvannyuma ate olw'embeera eya Kabaka okweyongera okukira ddala wansi era nga ekaabya amaziga matwate abakulu b'obusolya bavuddeyo buli omu amutunuliza eriiso ekambwe ku PROJOURN Media ate mwatutuba tuyingiddewo nagamba osokanga video n'ogilikinga omalo gilikinga ate mwatu n'ogiwuliriza paka lwegwako awo mwatu no commentinga endowooza yo nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi yonna gye musinziira okubanga ku mukutu kwe muli tubagamba muli big nnyo mwe bali kubanga te musubscribinga mwatu embeera ekyakutte wansi ne waggulu nakuwadde eggulire omukulu oba muyite Kabaka wa Buganda emabegaka oba Bamuddusiza e Nakasero embeera ate negani ddala okuterera mu yadde embeera n'etabukira ddala okukakana nga mwattu balina okumuteeka mu ndege ate emwolekeze eggwanga oba giyite Bungereza saidi za wali mu London era ng'eyo essaawa zino ali ku treatment ey'omutawana omwereere ogezaako okubanga ate bamutereza asobole okubanga awona bulungi naye saidi zeeyo abasawo bakyagaanye ofulumya report naye nga biraga omukulu embeera bambi jalimu sinnungi nyo era yetagira ddala esala okuva mu bantu be aba Buganda n'abantu bonna abali mu ggwanga erya Uganda ate tubadde tukyali ku ebyo abantu ne bavaayo naddala abazeeyi abakulu b'obusolya n'abakulukulu mu kingdom oba mu Buganda mu bwakabaka bwa Buganda ate ne bateekawo embeera ku Katikiro ne bagamba ebintu ebisinga mwattu tebakyabitegeera ngeri gye bitambulamu olw'embeera ly'omukulu Peter Mayiga bukya yajja mu tebe yokubeera Katikiro mwattu ebintu bya Buganda byonna bizze bisebengerera ye ng'omuntu omukulu omu avuddeyo n'agamba bwe buzibu bw'okuba n'abantu ng'abo abamu basoma nnyo amateeka mu kugasoma ate bayonooneka bwonoonesi kati bingi bye bayagaana okutambulirako naddala ennono eza Buganda ezaaliwo ne bagamba kiba kizibu nnyo ate Kabaka okubeera mu mbeera efaanana bw'etyo ng'ate waliwo abata kikola ki bana abantu b'omunda nga mwattu tebakimanyi kwegamba kyalinga kyekango buli omu kitegeera nti Kabaka ali mu mbeera mbi nnyo naye nga bonna batunuulidde omukulu Charles Peter Mayiga era nga gwe bataddeko ensonga eno bagamba ayina okuvaayo akole report ennambulukufu annyonnyole Obuganda ki ekituufu ekigenda maaso era ki ekituufu ekyatuukawo tukyalinze tuwulire obubaka okuva gyali naye nga ffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maso mugwanga ilia Uganda nga bulijjo like nga commenting nga mwatu era o subscribing.